Abalabi baffe tubaniriza ku TV jomanyi de talent no teriyo. Wait a minute. Nga ombwereza wo nze Weston Kalungi. Continue. Mu program agatali ko ttaka leero tugenzeeko mu byabulimi. Tukuletedde akyasinze okubanga mulunzi atenga mulimi. Omukyalo ono wa tabu ayogerwako ensi yonna. Yali yalunda n'alunda embwa, embwa n'ezaala ente, ente n'emala n'ezaala obumyu, obumyu ne bwetuga. Jesus Christ. Era katubatwalireko ayogereko nammwe. Nyabo, mujja mutya okubanga mulunda obumyu, mulunda ente, ente n'ezaala obumyu ne bwetuga? Agambye obumyu bwalimu ejjembe era ng'ejjembe eryo liri abuleta okwetuga. Bomu bwe yaddako nebo. A foolish man. Alalubobo. Wajefa bintu bintu. Ha ha ha.